Je vais un John. Et on va faire un peu de temps. Nous avons un Uganda Bati. Nous avons un Uganda Bati. Nous avons un fencing. Nous avons un Christmas tree. Nous avons un Muguanda Bati. Nous avons un Christmas tree. Nous avons un Muguanda Bati. Waluo chisawe, mudo gweguliwo, tewali chitu, tukubira omo pira. Nga matirio, tuleta matirio, kumpi, koiro makumi ya avili, netumale miezi esatu. Nga tunaleta koiro. Neka kati sawa zino, baizo kuleta tulaya kanga chikumi, momwezo, haini nituza enzimu guwao, kari wakasitoma veyo ngele tuina vanji, na bakozi veyo ngele la daloku sinzira nga bituwali, tuwali batono. Nange nkyukakyuka gye nkoze abaana bange baweredde kati nyinayo dokba dokita nyinayo HR naye muyina tukyusiridde ddala kyamaanyi nnyo kwabo laba tetwalina kuleini munda omwo tetwali kulerwe nga tusindika busindisi koyo na mikono ngaabakoze naye nga twagala omulimu gwaffe nga wonoona nga tusobola okweyerera wano nga omulimu tugwagala. Era nga wano abakozi ng'emmotoka nze nasiŋŋaanawo emmotoka zaali nnya zokka naye kale essaawa zino buli mukozi yeesobola akola ki asobola okubyereetera emmotoka era kati compound mugiraba yonna ejjudde emmotoka ekkubiza obulamu bwange yo Uganda Bati ngitwala ng'omuzadde ate Uganda Bati ye company etefayo ku mukozi weekubiriza weeka ng'ekintu ekikola oyagala era nze byonna nyumirizaamu nnyo kyekintu gw'osaba nti baneenyinako ekizibu ne bakuyamba kyo kikulu nnyo ekyo era n'enkolagana n'abakozi yo y'amaanyi ddala waggulu ndowooza okusinga mu makampani amalala tetulina buzibu kwekyo nze era kati kyenjagala kyensaba Uganda Bati. Yo, engeri gy'eri emuzadde ekwatirire ekuuma omutindo ogwe yatandikawo okuva mu 1964 egutwale waggulu paka bakasitoma beeyongera obungi Uganda Bati yekola ebbati etasiwuuka eyina buli kika kya bati eyina omutayimbwa eyina buli kimu ne mukala bobati lyayo terikyukakyuka ng'amabaati malala era ne geji ekolera ddala eriki eyo yennyini eri original eteri yabipulire